Marvin Mavo program anya katuseke mu TV program yo enganzi ebe yingiddewo mu gwe 2006 naye nga leero siragira wala muzeeyi sikutegedde. Leero nyambalidde kaki mujagi ba okubye kanzu. Olwokuba ennyimpi kakati gwe bw'osibye enviiri ofuuse mukazi. Kale tugende tukwate eryo tubireke ebyo tubireke ebyo naye nga olunaku olwaleero tuzze ne programu yo n'omugenyi waffe wa bulijjo Muzeeyi Mukalazi, mutabani wa Simba omuggo, mutabani wa Yayi abeebase mu kito. Mu kito. Muzeeyi, nina kyenjagala tusensule kiggwe. Omwaka ogwo gwa 2020 gwabayisa bubi kirabika. Lwakuba gwasukka kuba gwalimu ebintu bingi nnyo ate byonna bindi wano. Mwaka ogwo mwalimu omusajja yasinga okwogerwako ennyo. Aluwa? Gwe baali bayita Brian White. Brian White. Brian White. Oh. Brian White oyo omumanyi? Nnyo. Nze gye nasabiranga. Ewa. Ewa Brian White. Lindako. Gwe njogerako mutegedde bulungi? Nnyo n'amaanyi. Gw'oliko? Gwe njogerako. Omanyi Brian White oyo maama we yali mu Senegal. Kakati taata we nga muyindi, okitegeera. Naye olw'okuba yafaanana nnyo basenga be, ate bo baali beeno bakyotala, basenga be nga bakyotala. Muzeeyi Mukalazi, ate awo ogenze nnyo. Musenego n'omukyotala n'omuyindi bikwatagana. Kakati gwe bw'oba weddira nsenene ofaanana nsenene. Sijoofaanana, kale tugende. Ate kati nkunnyonnyola ate ombuza. Tugende n'ekyo. Ojja kunzija ku mulamwa naawe. Brian White. Omusajja oyo yali w'amaanyi. Olw'okuba nti yali mweru nnyo, era kye kyateekesako White. Brian White, Brian White, erinnya ne likala. Bwa bweru. Munnange, Brian White oyo yalina Mukama yali yamuwa ekirabo kimu. Ssente. Bwe yabuuliranga enjiri ng'abantu batoola ekimu eky'ekkumi, ekimu ekyabiri, ekimu ekyasatu, kwegamba ssente ne ziba nnyingi. Omira nga bwe bagamba nti yali ayamba abavubuka. Ani? Brian White. Ekyo kye kizibu ekyaliwo. Yali mukodobe kopo kopo kopo. Ate bigambibwa nti yali musajja mugabi nga wa mutima mulungi. Baani ababigamba? Abantu ababyogerako edda. Nze yaliwo gw'owakanya. Ogende n'ebyabali. Kati genda n'abantu nze ndeka ngende. Ate togenda, kale tugende n'ekikyo. Brian White mu kubuulira enjiri omwo, ensi n'ensi yazitambula. Manyi yabuulira mu Bakristaayo, ne bamatira, n'agenda mu Bakatuliki ne bamatira, paka lwe yasibira mu Basiraamu. Brian White n'abuulira enjiri mu madiini gonna. N'ayingira n'Obusiraamu. Ate n'olowooza ekimutwala mu Basiraamu kiki? Kiki? Anti ngendo bamukugira okuwasa omukazi abasukka mu omu. Eno mu Bakatuliki balokole. Ate nga bangi babeerawo ne basimba layini, ko ye kagende mu Basiraamu. N'akukunula yaaba. Babiri. Babiri. Hakize bbiri. Siteera ne Vivian. Awo, buli omu n'amukubako amaka. Agaluwa. Anti yalina ssente. Yabateekamu egi. Haji yateeka haki bbiri mu nnyumba emu. Ekyo kye kyamumalako emirembe. Gitya? Abakazi baalwana, abakazi kabayombe, ne balwana ne beekuba embale. N'agamba ye nze n'awaka wantamye. Manyi yalina amaka manene nnyo olubiri. Woolaba ennyanja lwakuba kaakati yakula n'eryawo wonna, naye awo waaliwo amaka nga we yateeka olubiri eyo emunyonyo. Kaakano munnange, awaka bwe bamutama, ko ya, nange sikyagala kusula waka. Olwo akoze ekibiina, akuŋŋaanyizza abayimbi, manyi yalina muganda we. Muganda we yali alina ekkanisa awo, wano awali zino train we zikuŋŋaanira awo. Mugiyita muti eyo? Train station. Kakati awo, ffe twayitangawo Wuma ground awo. Walinawo ekkanisa ya muganda we. Bonna famire yali ya mbulizi ya njiri. Munnange, oyo muganda we amuleetedde abayimbi. Yali musumba ng'ate akolagana n'abayimbi. Anti be bayimbanga mu kanisa ye awo kuwuuma. Mwalimu Big Eye. Yayimbanga nnyimba ki? Yali muyimbi wa gospel nnyo. Aleese Chameleone. Naye bamwogerako yali w'amaanyi. Bonna. Kugambye yalonda abasi. Ye Chameleone yali ayimba ki? Kati ate yalimbye kadongo kamu ng'ali mu kyaki. Waliwo n'omulenzi mwami erinnya ligendo, King Michael. Olwo ataddemu ne badiikuula awo, waliwo badiikuula babiri be yateekamu awo. Waliwo, maama amannya gaabwe. So akamu kaali kampi, nga kampi bumpi, si kato, naye nga kampi. Omulala nga munene, muwanvu. Amannya gaabwe be baani? Madi, Madi Chiko, Madirati oba Madi Tayiga, awo bwe watyo. Muna nga be badiikuulira ki mu kanisa. Nga bonna n'abakuŋŋaanya. Bonna n'abakuŋŋaanya. Oh! N'abakuba eyo obukodo bw'omusajja oyo. Munange, bagenda eyo, bapakidde emmotoka. Emmotoka zirimu obuyambi, obuwunga, amata g'obuwunga, emiceere. Agenze gaba. Ate kugaba. Yabiteeka mu sitowa ye. Ekisinga okwewuunyisa, okumanya omusajja oyo yali mukodo, bano be yabisombesanga. Abayimbi. Aha. Naye teyabawa yadde ekyemisana, yadde olwendo lw'amazzi, paka lwe bakomawo. Batuuka kuno nga buli omu yakomyewo yekka, ne bakyankalana nabo ne bamwabulira. Jjukira, abakazi bakoze eki? Bamwabulidde. Bamukyankalanyiza. Bamukyankalanyiza. Ne bano bamukyankalanyiza. Bwanyiga neyeyokya ebyobufuzi. Olwo nno omanyi setteeserezo Kyeki, kyeki? Paliyamenti. Ye setteesere palamenti. Aha. Esooka kukubuulirizaako ng'oyagala okukola ki? Okwesimbawo. Okwesimbawo. Kaakati setteeserezo, bagenda ono mumwogerako ki? Omukiise omu n'agamba, tulinawo ensonga z'abakyala be ezimukyankalanya, bali basiteera. Siteera ne Vivian. Asooka azitunnyonnyole. Ah, n'atabuka, nazze wano kwesimbawo, ate muŋŋamba ebyo. Ayogedde Oluzungu, ayogedde Oluganda, engeri gye yali agwa erudda nerudda, n'afuluma neyeekwakkula n'agamba, kati oba mwagala oba temwagala, kati nze ŋŋenze kwesimbawo. Era n'agenda neyeesimbawo. Mu constituency yawo? Ku kyebusaabala eyo.